Weewaawo. Omuntu atali wa budde Lubaale ow'ekika kino. Lubaale atambulira mwaliro ogw'olubereberye. Lubaale atambulira mwaliro ogw'obutonzi. Omuntu atali muwa budde aba alina kumwesonyiwa. Nakkiriza ekyo ekiva mu Lubaale oyo oba ekirituuka ku bulamu bwe. Ebiseera ebisinga obungi ffe nga nze kamwa kwogera sikulagana na muntu azze kugezesa. Mba njagala nnyo omuntu nga Lubaale yamulemerera ng'amulemeredde najja nannoonya. Bwe nkugamba nga nti Lubaale ono ali kutwalira emyezi munaana, mpa emyezi munaana, mpa omwaka mulamba, kitegeeza nti oba omaze okwogera nti ntambudde ku basawo abawera ekkumi. Ebiseera ebisinga obungi Lubaale ono abawa bagumiikiriza. Lubaale ono tatambuzibwa muntu atannaba kkoowa bya nsi. Lubaale ono atambuzibwa omuntu amaze okwetamwa mu nsi n'alyoka atuuza entobo wansi n'atambuza ensonga zino. Lubaale ono bw'akukwatanga, Lubaale ono nnaku njereere nnaku nsa. Kubanga Lubaale ono ne bw'otambula ng'okolamu okuweweezaamu, Lubaale ono tawulira era tasiima. Lubaale ono omala kutambuza, omala kutuuza ntobo wansi wakati mu kutambuza ensonga ezo kuba abamu ebikusike bingi. Lubaale ono abamu okutambula kungi era abamu entabaalo nnyingi. Lubaale ono aba wa bugumiikiriza. Lubaale ono aba wa kutaputibwa. Lubaale ono teri mikolo gigenda kukolebwako buli lunaku nti ogirabe nti giigino, wabula balambulula ekyo jjajjaawo kyasazeewo okweyasa. Okufuna ekyama kya Lubaale n'agga nti bulijjo ekika kyammwe nkibanja kino osobola okukyebakirira emyezi egiwera. Ebiseera ebisinga obungi mugenda ne muwulira enjogera egamba nti Mulangira by'ayogera si by'akola era ekituufu siina bye mba ngenda kukolera. Tewabaawo mikolo gye bagigenda kukolebwako. Lubaale oyo si mikolo. Lubaale oyo ataputibwa butaputibwa, osanga amumanyi n'amukutaputira. Lubaale oyo obeera watambuzatambuza emikolo n'alemerera, wafumba ebijjulo n'alemerera, wakolakola kino ne kigaana, n'okola kiri ne kigaana, n'oteekerera ebintu mu nnyumba ne bigaana, n'ogezaako kino ne kigaana. Kati Lubaale kkiriza, bw'osanga amumanyi n'akugamba nti Lubaale oyo olimpa emyezi munaana n'okkiriza nti ye nja gikuwa tuuza entobo. Okitegedde? Lubaale oyo waakutuuza ntobo, waakutuula wamu. Lubaale oyo olina okuba nga weerekereza byonna. Okitegedde? N'olwekyo osobola okuwulira enjogera egamba nti by'ayogera si by'akola. Kituufu, ebikolebwa togenda biraba, wabula amakulu kutuuza ntobo ye Lubaale oyo. Bwe nkugamba nti olimpa emyezi munaana oba Lubaale oyo ndirwa naawe mu nsiike ya Lubaale oyo, n'otuuka mu myezi mukaaga oba etaano n'owulira nga wenyiyiddwa, wetamiddwa, kiba kitegeeza nti mba nnemereddwa. Kyokka ebiseera byonna by'oba omaze biba bifudde bwereere. Lubaale oyo omuntu asalawo omulundi gumu. Lubaale oyo kwerekereza. Lubaale oyo kwefiiriza. Ensi teyefiirizika, ensi teyerekerezeka. Ebirungi ebiri mu nsi muno okubyerekereza si kyangu. Lubaale oyo akolebwa bazira. Lubaale oyo atambuzibwa bazira. Lubaale oyo atambuzibwa asazeewo. Era ky'ova olaba nti omuntu okwebuuza ku Lubaale oyo nga n'ensi tannaba gyetamwa, oluusi tusumbuyibwa nnyo. Era Lubaale oyo najja avaamu ebizibu bingi. Lubaale oyo atambuzibwa muntu asazeewo, akkiriza nti ngenda kutuuza entobo tambuze Lubaale oyo. Lubaale oyo tumumanyi, atudde ku lubereberye, atudde ku butonzi. Lubaale oyo tagenda na mikolo, tagenda na bintu. Ekitundu ekyo eky'olubereberye bwe kiyingiranga mu Lubaale wammwe, n'omanya nti nnyingiddemu ekitundu eky'olubereberye, ne bw'osamira, ne bw'okuba engoma, ne bw'oteekawo ebintu, ne bw'ogula ente, ne bw'ozimba kasubi, Lubaale oyo tatereera. Lubaale oyo abaamu ebikusike, kyokka ebikusike ebyo bizuula kikwetaagisa okutuuza entobo kumpi ebbanga lya myezi munaana. Lubaale oyo talamulwa era talagulwa era tategeererwa. Okutuuza entobo ky'ekitundutundu ekya buli lukya okufulumyanga obubaka bwa jjajjaabo bwa sizza ne bukulambikibwa.
era n'otegererwe ebbanga ddene nti jjajjawo kati agamba kino, jjajjawo yakulagidde kino. Bwe weegeziwaliza mu lubaale oyo, ebiseera ebisinga totuuka era akulemerera. Abantu abeegezaamu, abantu abatambula ng'alowooza nti nnyinza okutunulamu, tetubaagala. Era okubasomesa bino binonna bye tubasomesa, tetubasomesa nga bw'onooteekawo akapande nti oba ennamba y'essimu yiino noonyaako. Abantu abalina endowooza eyo nti bwe nnaagenda eno nja kutereera, ono alabika alina amaanyi era ojja kuntuukako ng'olaba siina kye nkukolera. Ffe tuliwo okulambika nsonga ezo ezibeera zikusumbwa kuba tuzimanyi. Tuliwo okulambula ekyo ekiba kikusumbwa kuba tukimanyi. Tuliwo okutegeera ekyo jjajjawo ky'ayagala kuba tukimanyi. Wabula si kukolako mikolo. Bwe tumala okugamba nti ono lubaale, ne bw'olimuteekamu eddagala, ne bw'olinaaba eddagala, ne bw'olyeyoteeza eddagala, tajja kutereera. Ekisingako tuwa obudde n'okkiriza okubutuwa, n'otuuka myezi etaano n'olemererwa, biba bibyo. Omuntu yenna bw'atuuka myezi etaano oba eno oba mukaaga ne yeewunzika, biba bibye. Okitegedde? Lubaale oyo olina okuba n'okumanya n'okutegeera obugumiikiriza obutatambulira ku bigambo by'abantu, obutabuukira gundi waabuukidde, kubanga lubaale oyo abeera mu kasaka kammwe, buli kasaka n'ebyama byako, buli kasaka n'ensiba yako ey'obuziina. Lubaale oyo tatambulira ku bigambo by'abantu. Lubaale oyo kutuuza ntobo ng'otudde wekka ne weerowooza, n'otambulira ku bigambo bya jjajjawo byakugamba, bwe bikulema okutambulirako n'ogattamu eby'abantu, lubaale oyo era tomutuusa. N'olwekyo okubasomesa bino byonna tubasomesa kumanya n'okufuna okumanya n'okutegeera. Atunoonya abanga yeesibye bbiri nti Mulangira bw'aŋŋamanga nti lubaale oyo agenda kutwala emyezi munaana, bwe mba siri mwetegefu wa jjimuwa ninamugambirawo nga ntandika ensonga zino nti sijja kusobola. Kubanga lubaale ono si kunoonyezaamu ssente, kubanga lubaale ono tasalirwamu muntu ssente olw'ensonga aba tamanyikiddwa nti anaatuuka oba nedda. Okitegedde? N'olwekyo lubaale ono ffe twagala basazeewo. Lubaale ono si wa bukake, si wa buwaze, ate lubaale ono takulemesa kutambula wonna w'oyagala. Omuntu otambula wonna w'oyagala okutuuka lw'oligusa ensonga. Omuntu otambula paka kummaze paka lw'oligusa ensonga, kuba ensonga za lubaale ono nkusike. Era lubaale ono yazikweka. Lubaale atudde ku lubereberye ava mu kunyiiga mu kika. Lubaale yenna okuzzaayo obulamuzi bwe ku lubereberye oba ku butonzi. Lubaale n'oyamba lwa Kabaka ne yeekiika mu kkubo ly'empewo zo. Ebiseera ebisinga obungi lubaale oyo oba olimala mwebakirira. Ate lubaale oyo oba olimala kutambula mu bitundu eby'enjawulo ng'onoonya obuyinza bw'abajjajjaabo. Era lubaale oyo ne bw'oteekawo ekintu awaka takisiima era takiraba. Kyokka ate lubaale y'omu emyoyo gy'okukika gisobola okulinnya ne gikwebaza. Kyokka okwebaza okwo olaba ate tekukutwala maaso ng'omanya nti obuyinza bw'abajjajjaabo bwatwalibwa akatundu k'olubereberye. Akatundu k'olubereberye ke kafuga akatundu k'okukika. Akatundu k'olubereberye bw'okalaba nga mu lubaale wo, ebiseera ebisinga obungi ne bw'osamirira ekika tekitereera. Kyokka akatundu k'olubereberye ke kasinga obuzibu n'obuwanvu. Akatundu k'olubereberye ssente oziteeka mu budde bw'omala mu nsonga z'abajjajjaabo. Bwe katagguka tosobola kusamira ku kika. Kyokka weesunangako nga lubaale wo tali mu katundu ka lubereberye. Weeyisanga engalo mu maaso nga lubaale wo tali mu katundu ka lubereberye. Kuba bwe katabaamu ogenda bugenzi ku musawo nga mwaza lubaale nga mugendaka nga muzimba ssabo lubaale ng'atereera. Naye bw'okalabangamu buli kimu kiggwa mu mitendera gyakyo. Bw'aba alimu ekitambo osamirira kisamirire era okiwabudde. Bw'aba alimu kizo muwabudde. Bw'aba alimu obulongo obuwabudde. Muwanga bw'abeeramu omuwabudde. Mukasa bw'abeeramu omuwabudde. Kiwanuka bw'abeeramu omuwabudde. Kabaka bw'abaamu omuwabudde. Nabuzaana bw'abeeramu omuwabudde. Buli kintu kyonna kigenda nabudde. Kati amaanyi ga lubaale oyo gonna bw'ogagattagatta obungi bw'emisambwa gwe mwaka oba gy'emyezi omunaana. N'olwekyo omuntu atambula ng'atunoonya nga tamaze kuleka nsi. Bino bye tubasomesa si bulango, bino bye tubasomesa si bupande, bino bye tubasomesa tebiriimu kugaba nnamba ya simu nti nsangibwa wano, bw'otuuka wano linnya booda wano, era tebiriimu bukake na buwaze. Ffe tukola kw'oyo alemereddwa, twagala alemereddwa,
tetwagala wakatinko, tetwagala wakatijjo, tetwagala tuyina musuubi, tetwagala agamba nti okusinzira omusajja ono bwayogera nja kuwonera wuwe, nedda. Abo bonna batuviiriddemu obuzibu era batuviiramu obuzibu. Twagala muntu asazeewo aga nti okubonaabona kumu n'okufa kumu kangene ntuuza entobo. Ensonga neno tusiba tujogera entakera naye ensonga eno abantu tebagikwata. Ffe tebatunoonya nti onoonyeza ngene enkolekolemu ku mirimu gyange gitambule. Ffe tutereeza mpewo, tutereeza mpewo, ffe tulambulula mpewo, ffe tukola ku mpewo. Okitegedde? Omuntu bw'omugamba nti mpe emyezi munaana, mpe emyezi munaana, n'atuuka mu myezi etaano, olw'endaba ye ey'ebintu n'agamba nnemereddwa wano, teguba musango gwaffe, kubanga nze mba nakugamba olubereberye nti Lubaale oyo oli mulwamu. Bw'okkiriza n'otuuka myezi etaano n'olemererwa, oba totuuse era oba totuukirizza. N'olwekyo mwe muva ejjogera egamba nti byayogera si byakola, olw'ensonga nti ebbanga eryo eddene togenda kundaba nga nkwefulubendako. Ffe tetwefulubenda ku bazzukulu, ffe tulambika na kuwabula na kutaputa na kutuukiriza ebyo okulambulula Lubaale wammwe nga bwe yatambulanga. Teri mikolo gigenda kukolebwako, teri bisasamaza bigenda kukolebwako, togenda kutumibwa nkoko nti ekusalibweko, togenda kutumibwa mbuzi, togenda kukolebwako mikolo gikankana. Lubaale oyo mpaama, Lubaale oyo aba wakwebakirira, Lubaale oyo aba wakuwabudde, Lubaale yenna alimu akatundu k'olubereberye, ne bw'oli musamiriro otya mu ngeri yonna gy'oyagala tekasobola kuggwaamu okuggyako ng'okebakiridde. Akatundu ako ka butonzi, akatundu ako kakuzzaayo ku lutembe lwa jjajjaawo olw'olubereberye, akatundu ako obuyinza bwa bajjajjaabo bonna budda ku bbali. Ke katundu tundu bajjajjaffe we baasamiriranga ne balabamu ekiddugavu ne bakizza ku bbali, baakizzanga buzza ku bbali nga tebakisamiridde. Kati olwaleero ekiddugavu kyasituka, ye Walumbe yasituka n'ayimirira mu kkubo lya Lubaale. Kati ne bw'omusamirira ne bwajja n'alamula, obulamuzi tolina ky'obufunamu. Osanga omuntu ng'alamulirwako empewo mpitirivu naye nga musiiwufu nga talina kyafunamu, nga n'ekika kyayawukana dda, ng'era tebakkaanya, nga buli omu alangira munne bulogo. So ng'empewo w'oziyitira we zijjira, ng'era w'ozaagalira we zibandulira omutwe ne zijja ne zirinnya, naye nga be zituddemu basiiwufu nga babonaabona bubonyiibonyi. Lwaki? Nti akatundu k'okukika k'obulamuzi kali ku bbali, akatundu k'olubereberye kakawamba, kakatwalako obuyinza. Olina kusooka kuddayo ku lutembe lwa jjajjaawo n'omala oddwebakirira. Olutembe olwo oddwebakirira gulinga musaalaba, kwerekereza, kwefiiriza. Atali muzira takatuukiriza, era abatuukiriza Lubaale oyo batono, kubanga ffe tumumanyi era tumanyi bw'otatuwa budde era Lubaale oyo aba atulemye, teri atalemererwa. Bwe nkuwa obudde n'otabumpa, Lubaale oyo aba agaanye era aba atulemye, kubanga mba sina kyakukolera. Kale n'ebintu ebisinga mu bikwate, omuntu asuubira ng'ajja nti ngene ntunulemu, tetubaagala. Twagala muntu azze kwetereeza, twagala muntu azze tuwa budde. Bwe nkugamba nti ndimala nawe omwaka mulamba, gumpe. Bw'otagumpa oba tolina ky'ojja kunzigyamu, kuba mmanyi. Naye kye mmanyi mu Lubaale oyo nga bwe nkimanyi, bw'okkiriza kyema nkugambye oba ojja kinfunamu. Okitegedde? Kale n'ebiseera ebisinga obungi abantu abakyayimiriza amagulu abiri, oyimiridde eno n'eno, ebiseera ebisinga obungi abantu abo ffe tetubaagala. Twagala omuntu nga waliwo ensalo wakati, ne tukugamba buuka ensalo ove saidi y'ensi odde mu nsi y'emyoyo, bajjajjaabo bakubanja kino, tokyayina ekisikyuzi yonna, n'otuwuliriza n'okkiriza ekyo, ate n'okkiriza nti tumanyi, ne tukuwa ekiseera ne tukugamba nti tulirwako naawe, emyezi giri wera omunaana. Okitegedde? Olina okukkiriza ng'okkiriza nti giri ba munaana. Okitegedde? Kale nno ffe twagala muntu yalemererwa, nga walemererwa, otambuzza Lubaale obikooye nga walemererwa, so tetwagala muntu yeegezaamu. N'olwekyo
tetubasomesa. Era teri audio gy'owuliramu namba ya simu, teri audio gy'owuliramu ndagiriro. Tewali kitundutundu kinoonya bantu. Asazeewo yatunoonya, ayagadde yatunoonya. So si ffe kugamba bantu nti kino ffe tukisobola, wabula buno bwa nakyewa okusomesa ensi. Ate asiimye n'atuwa, naye ng'era nga tetusabye muntu oba omusalira, wabula asiimye n'atuwa. Alituwa obudde, alituggyamu ekyo, kubanga ekitundutundu ekibalumu olwaleero omuntu ajja kukitambuza emyaka n'emyaka, tekijja kuggwa. Okitegedde? So ebifo byonna bye muwulira eby'embiri eby'ensozi, abantu tubakuutira mubyeyunire, birimu ebyama bya lubaale oyo abaluma. Abantu ababituddemu bamanyi, buli lw'owulira ekifo kyonna nti olusozi lw'ejjindi, olusozi lw'ejjindi olutuukamu kko. Okitegedde? Ekitundu ky'olubereberye n'ekitundu ky'obutonzi muyina okutabaala nga munoonya ensozisozi ezo n'embiri, ekifo nga kyatula lubiri. Okitegedde? Ebintu eby'enjawulo. Oyo lubaale w'obutonzi, lubaale w'olubereberye, wakwebakirira. Si wa lunaku lumu, si wa kugezaamu. Kansubire nti ensonga zino muzitegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko, Munabuddu.